Adi yamugamba mutya muli mutya amanya n'eddoboozi nze tukulima bit. Emeseji eno egenda agendewa Jalia Wilder. Jalia baidha nga sina magenda wala ono agambye ntonda Pink Lip ali original. Baidha Pink Lip wanga ali original from China. Amtwali tani na manya nagiteekawo wansi gwe namuyita zisolo ogikola ki ogikuba ne bakola delivery ng'ona wali. So bino byenyindi okwogera njogera ku mwana wange yafa ndi muwala mu Adventist singa mbadde ne Bible nandirayidde. Aba Adventist baatubuza tulayira wewaawo. Ndayira ku mwana wange ali mu ttaka, simanyi ki kye ndayirirako naye ndayira. Mukama Katonda ebibanga byenyindi okwogera bifu mbonereza. So first of all Jalia Wilder si muntu si mubi. Jalia Wilder muntu mulungi naye abantu abamwetoolodde nze ngaze njogera ngaze victim bibali kechi kyamu ate n'ekirala abantu abamwetoolodde Jalia nawe obuzibu ndowooza bwonyina towuliriza ife abatali ba famire eyo Jalia totuwuliriza always you know famire eyo yeba entuufu okitegera Jalia tewampa chance ekunnyonnyola the best thing you did you blocked me okitegera so me as a victim kyekino ekyaliwo between me and Jalia. Jalia yakera ku makya nanoonya nampa omulimu in the good world to help me and I love Jalia by now even up to now bino mbyogera because I love Jalia ate nasaba mukama nemigamba mukama njagala olunaku lumu mpe chance ninyonyole public kyekyalo because we byagwirawo I couldn't come out to explain what really happened between me and Jalia Wilder because you know that situation that ngechintu chuguddewo no one ever any wenyonyolako everybody is going to say gwe mubi gwe musobya you know so that really happened between me and Jalia Wilder. Jalia Wilder many family ye tesobya family ye So scandal yasoka between me and Jalia nagaba number I personal number I admit it. Wawo mumanyi Hadija Kigozi yankolako interview. So Hadija Kigozi amala okunkolako interview funa abantu balinga basatu abanyamba one of them yali Jalia. Jalia yampa omulimu. So we nafuna omulimu kitofu kiri nti Jalia teyandabira ku Hadija Kigozi. Jalia yandabira ku TikTok na inboxing. So Hadija wamanya nfunye omulimu. Hadija bambi yayagala okwebaza Jalia. Hadija yantuukirira n'ayansindika message. I want to thank Jalia for giving you a job. Bichi bichinga womanyi because someone akuwa the platform ya ba YouTube abatuwa platform. Ni batuyamba abantu batulabe batuyambe. So nakwata personal number ya Jalia ninjiwa Hadija Kigozi. Bwe njiwa Hadija Kigozi Jalia kyamunyiza. So Hadija Kigozi munanga asindikira Jalia message amwebaza. Jalia yakukako manguvu ayo yobwe mulaba. Jalia yankubira nayomba. I was resumed. Instead amukola wa Jalia. Just to give out her personal number to some. Nesabe kisonyiwo. Negayirira. Nibanzizayo ku mulimu nenkola. So when I intended kukolewa Jalia. Ba Jalia Wilder yanga mabeti I'll get your phone nzijukira omala bamuli bamuyita favor abamanyi yali akolewa Jalia yaina iPhone so at that time I was in mubimanyi binali mpitamu byali binjinji Jalia he was like I'm going to give you a phone they mentioned nga which type of phone I was like okay so abantu abamu abamuliranye a family members omuka mu mentioninge mukyala mukulu yomama mama wo abanga kitufu atya Katonda nga mulokole mama watule mu kisenge kye abakulu tebasobya naye atule mu kisenge kye alowoozeemu wobanga obwongo bwe bugattagatana atule wansi ajukira olunaku lwe twali ku birthday ya ata ne baleeta fikfa maika nga oba twali twogera biki nga akasimu kange tekakwata bulungi
manya abantu abakulu beerabira bagamba kyerabirwa kyogerebwa naye gwe bakigambye takyerabira naŋŋamba Jalia Walter is going to give me iPhone maasagwa siwayirizayo ma simusalako mugambo abamu po bagenda gamba beti towadde mama wa Jalia kitiibwa nedda njogera what really happened naniwo abajjukira atule gyatudde yonna ajjukiremu we twali ku mulimu. I don't remember how many times, maybe like 2. Nangamba Jalia is going to give you a phone. Nangamba iPhone. I admit, when I read that Jalia byaze byakolera abantu, expectations are zali high nange as me person. Naye one of your family relatives nga mama wo dala dala, you told me that. Ogenda kumpa simu ya iPhone. Nekinyingira mutengo omwana. Ensobi gye njukira gye nakola, you promised me a business. Ne waitawo like 1 month. Nga business togimpa. Because nali depressed, nali biki. So I send you messages. Ate at that time wali ompumuza nga sikyakola. Nesindika message nga nyumba ninga majali ya oba wangamba kupa business. Ipa biki. Okay, that one I admit. Omanyi nali munga wonabira mu depression and test someone badly. Nali naye nasaba ekisonyiwo. Ekyo kyo nkikiriza nakikola mu bubi ekyo kyo neetonda naye Jalia oba oli mulokole bye nali mpitamu wandi ntegedde why this girl has texted me like this sending the message anyway whatever naye Jalia Walter abantu abakuli ku ate ekisinga okuneewuunyisa most of your sisters and your brothers bayina low profile nga Katonda andaba nze kye nabalabamu apart from Atta ne mukazi we. Aha. Yes. Naye baganda bo. Simanyanga Hajara. Simanyanga Mariamu. Simanyanga these others. They have that low profile. Ne tuina yo Vivi mkwano. Vivi. Enyeri jatu na mukali ya maso galavu. Vivi olizo gamba yatuka kugulu. Olizo gamba yatuka kugulu. Jalia taina buzimu. Ne pipa abakuliranye. They can blackmail you. Simanyi. Oban fababu wafaba vila bubu. Simanyi. Ne singa wanangu mugaga yali omu alisensi yona. Ne Vivi muganda wange. Kazi munange. Vivi ulipulana. Vivi nofa yu nofu momutu. Vivi navumo yu Vivi gomula. Vivi temuka amuno mulokole. Vivi avuma. Vivi yambu mila kula hivu. Nambu mananjira buwati. Nanjira buwati. Nengamba. Mwenzo gamba teba mwuliza. Ne Vivi mkwano kakana. Siganyo wafumila mfamili ingangana hii kakana. Kakana funachokula. I think right now. Ndoza mkusinga ni kusinga. Sini kusinga na hii mkusinga Vivi. Kakana. If at all. Tokeranga ko kumachane wegulira iPhone jo kwatanga bagulira nawe ngulire kakana. Enyumba je mupangi sabanga bachaji basasulira rent mukwanu kakana. Nakula bango otunda bubago bagwa akoma wakakana jangu tukole sente za muganda za muka muganda busizu zo. Toda ku bantu no bavuma kakana. Bibi byange nzenu video mujitose wajali ya wauda the main point is by the way ndabye gundi ya mkunja ngayogera incident ngakubide Atta atanaja kone simu tu ebyo bifeko. I pray to God yampole omukisa nyonyonyole the world what really happened because at that time I couldn't nga buli mwala banze mukyamu finally nenyonyoddeko nkikoze mu bulungi simu bukyamu Bruno K. Katonza kwa sanga na uyo Bruno K. Abali kujali ya bamu gamba uyali ya kula odi yotuwa mwumutitimbi gwe sente we gutinga wa mulimba wa jemu jali ya sente. Jali ya please try to listen to us always before. Siganyo ya gala family. Nafetu wa gala family za fe. Ne kiliza ni family yesobia. Kiliza. Ze bampa iliza. Bampa iliza.